batoze ku byalo bitano kuli kasozi mbuye lutunku namutya nenakerere bisange mugomole kushuro esimba bwe kuli kubungenga kwa police kutaniko kubakwata ngabate bisibo kubendeza president bwe bakukwata nga kuteke mundu mugongo nga batandika kugamba yita munno bwe bakutwalako tonyina wadde wadde nti bamugatta mulimo atugamba nti zemo kazivude mu state house zino nyaba bibente nengo obukaka futwalinaka baba tutte makomera abasibye bano bagamba nti okuva kulo mukakala sabiti wede police de flying squad mbasula abakwata nga walina okalula amanya g'abantu agabibwa manager wa famu ya president Florence Kamatenesi nga batugwinzi bisusi era basa Museveni abayambe naye tuwadde tumusaba atuyambe basajja baffe balira ku ttale naffe ffennyini tetukyebaka kati ndagendera Museveni president waffe atuyambe Kamatenesi manager we ne president tuyambe kama tenese kwata jakwata mu abantu baffe mbi nnyo sentebe kya lombi Steven Kazaula ategeza ne kitundu kiri kubungenga olembeere eno n'asaba polisi zula mazima ku bantu abakwate watu ale mu kooti kulwakanira ababbi bwebanga bababbye nga balagira ddala ekituufu nti babbye babasibe naye nga tetulaba kituufu polisi esemba bulingi ekulemeddwa amakulira okunonyeza kuzibu emisango Ronald Wirt ne Meneja Kamatenesi batuuse ku mufaamo yasikovya ko muhanje kaiba okuba omu entezibe nga waliyo entebugondo ezuliddwa n'ezimu ezaasimulwa ennamba sikovya nannyini faamu agamba nti abba nkukunte za pulezidenti okujjako okumuwaliriza ng'ente zino eziri mu faamu zize ne bbawe yafaana sa pulezidenti amugula amuviire ente zonna ayogera nti zaabwe kati ye pulezidenti atuyambe ajje bwabanga takkiriza ente fanana neyo kubeera mu nte z'omulala tugigyemu oba bwe kibanga kisi ekyo atuyambe atugule tuveewo tumuviire Kamatenesi agamba nti olw'abantu basatu abakola omupango ne basibba mu faamu ekiro nga zikyali nto nga bonna bakwatibwa za mwezi gumu myezi ebiri ne bazireeta ne baziteeka ku nte endala ne zinywerako amata era muno twalayo mu ente 12 nga zijeko ennamba naye nga si nzungu wera akasizza okukwata abako abantu 17 nga bajjeko 11 ne batwalibwa e Kampala bayambeko mukunoonyeza n'asaba abatuuze okubeera abakakamu okwongera okubanoonyerezaako okumanya ekituufu Maria Nakyeyune yakusakidde guleno ku Lwabukedde TV.